nze Richard Ssentaayi muzukulu wa Safu nsibuka nakasongola program Okikola Otya. Nnyo omuntu okwata abantu b'okukyalo kyo bolina ne boyita abamu ba cousins bo n'abakwata n'abaleeta mu katale mu kiko ne bayogera ku kadala mbu oyo sister waffe yakweka maama waffe nga mulwadde psychologically it tortured me. Nengamba all this for what? Atenga abakyogera they are real cousins of yours. Nengo ne yafa is your mother. She wasn't their mother. Bakuba abantu emiggo nga bambadde t-shirts zange ne bagamba mukola ki mu mabala ng'enkya mugenda kulonda Ndisaba. So ebyo mu kalulu byannuma okugwa tekwannuma because nalaga kyendi nakati abantu bakikkiriza nti nateekawo okuvuganya. Naye nga bw'omanyi t-shirts zino tebazigaba w'oyagala wonna. Kati someone took my t-shirts n'aziwa abantu ne bakuba abantu ne batema abantu naye nga beekuba bokka bakola batya okiraba naye nga abakuba balina motive ya kusuula Ndisaba. Amaanyi gano aga 2016 lwaki 2021 tetwandirowoozezza nti singa walabikako oba n'obuvunaanyizibwa obulala bwali bukututte. Nali nfuusa RDC ng'ekitiibwa Presidency anonze okumukolerako ebutebo mu district. Ekyokubiri ng'otunuulira obanziyite empisa z'abantu intrigue obulimba nafe abamu tetulimba